Leera abakulu mu kibiina kya FDC bakedde kwevumbako fuba okusalawo ku nsonga ez'enjawulo mu kibiina nga ssenkakalu wa FDC Engineer Patrick Amunyato Boy neguyadira mu bigere Mugisha Muntu tebalitumidde mwana babadde bakyagenda maaso mu lukuŋŋaana olubadde luteekeddwa okubuulwa abakulu bokka ku Fairway Hotel mu Kampala n'abavubuka abaluguddemu ne balusatulula wakati mu bukambwe. No, Mr. President, we are sorry. 15 minutes. No. Since morning, I'm one of your delegates. Then I'm going to get up with the board. Bano balagidde ngi amuliyati aluvema ngu batiba manji batesako nga hadi bagala tutwale kitebe kye kibine na jana nkombi. Amuliyati akaka nyinakiza kuba woya woya nti ajja kuba nyinyuri binava mu lukungana luno nga buterere. I want to request you kindly to give respect to your president. Yes, no decisions are going to be made here. Yes, sir. We are having a discussion in 5 minutes. Would have concluded. Yes, sir. We will then go to Najana Nkumbi. Yes. And I'll report back to you. Yes, sir. One Uganda. One people. Ono kukakanya embeera sizeo napa mulukungana luno nga munyiivo byansusu kyokka bala byavubuka bagenza ku mirundi etaba mu lukiiko luno lugenda mu maaso lubadde lukyagenda mu maaso ekiwandiiko ne gifuluma ku mukuto ogwa Facebook nga kiraga nti Muntu afulumya FDC oluvannyuma lw'okubuuza ku bantu ab'enjawulo. Kyokka Muliyati ayogedde kugenda kwa Muntu n'ategeeza nti wadde mbaokola kyayagala kuba FDC enkomerero. The decision of General Muntu and his team, I think he will announce his decision whether to stay or whether to leave the party. For us as the FDC and the leadership, it was our responsibility and it still is our responsibility to keep all our members within the fold. But where we manage, where we cannot manage, we have to let them go. Muntu ategeeza nti obubaka bw'okulekulira FDC busasanyiziddwa abantu abakyamu era bulimu ensobi nnyingi eziyinza okutabula ekibiina. So the first thing that I would like to do now is to apologize to the party president, Honorable Amuriat Oboy, because of the statement which was carelessly released prematurely. And I would like to sincerely apologize. Agamba nti agenda kusinkana bannamawulire ku lwokuna olwa wiikendi mwagenda okuwa ekyenkomeredde ku biseera by'ekibiina eby'omu maaso. Bo abaka ba palamenti ava mu kibiina kya FDC boogedde ku biseera bya Muntu n'eby'ekibiina eby'omu maaso. Wandikwatiridde mune ng'ajja n'omuntu alabise nga yasazeewo dda n'alemerako n'agamba ti kijja kusoboka nze FDC njifuluma. It's okay. Let him leave the party as he has decided. We wish him well. But the question is, where is he going? You know, Muntu abadde party president, everybody will found a member of the party. Now, when you are going to take a look at the party, you will know in those in Dala. Neka tusubire nti tajja kufuka political failure. Fe echo kifananye kitulaga nti nafa abali mu NRM nga tesuli bamativu n'enkola abantu bano gye bakolamu emirimu gyabwe ndowooza ke kaseera naffe tutandike okwerowoozaako. Ebya Muntu okuva mu kibiina kya FDC byatandika okuwulirwa bwe yawangula mu kuvuganya kwa pulezidenti w'ekibiina kino ku ntandikwa y'omwaka guno. There is no secrecy about that. He contested for elections, he did not win the election, and from there he made the decision to leave the party. Ndowooza yalina ekigendere ekirala kyali ayagala mu FDC okugikozesa kati bw'aba alabye nga takifuna kyakyoba olaba avuddewo. Kubanga ne Honorable Cassian Wadri abaddewo nga naye tawakanya nga naye alaga agenda. Honorable Alice Alasso, deputy president, alaga agenda. Honorable Ochola alaga agenda. Nayogedde ne Honorable Kasozi Ibula nga naye Honorable Kasozi Ibula alaga nga agenda. David Sekayombya, Nobedi Utrebe Kisakide Gulia Inom, Kwa Bukede TV. These town councils